Leta tusembeze wana uliko stand kama ndivyo zichepe zinozochepe nanga zayakana zenye ndimo mwezinji wale basi vayo nawe sawa papa. Thank you very much, ladies and gentlemen, members of the press. Thank you for responding to our urgent call. So this morning we set off from here to head to Palisa, but when we reached Seziwa Bridge, as usual, the police had blocked the bridge. We could not pass, and then they also surrounded us from behind. We reached to them and asked what the problem is. Of course, they could not give us explanations. Many of them were saying the orders from above, we cannot proceed with what we were supposed to do. So they chased us back. Of course, along the way, they tear gassed the people that stood on the roadside, waved to us, which is illegal, which we condemn. Reaching here, we found a letter that the police wrote to us, signed by Frank Mosiba. And it was to this effect. One, they said they asked us to show them the program and schedule and time of our activity, which we did. They claimed that we were meant to give them proof of permission from the owners or the controllers of the venues that we intended to use. We had done that, and we had given them that evidence. You know, they also asked us to give them proof of guarantee of public safety in terms of security and health, which we gave them. They also asked us to liaise with security people, the RPCs, DPCs, and DSOs. We did that. However, in the same letter, there were some ridiculous demands. Among them were that we don't hold public rallies and processions. But as you all know, other groups, other political parties, pressure groups, and political actors are having public rallies and they're having processions. We had carried a few pictures for you, ladies and gentlemen. As you can see, SJ, would you help me show the pictures? Even just as recent as yesterday, Mohozi's people were in the middle of Kampala carrying out a procession. That was yesterday. No police officer stopped them, no military stopped them. There was no tear gas or any. And these include even illegal ones, because an acting army officer is prohibited from engaging in partisan politics. But that is not our business. That is the illegality that we're used to. What we don't understand, what we don't agree with, are the double standards. They are stopping us from having public rallies and processions. Other actors are having public rallies and processions. They, in this letter, asked us to have our activities in town halls, in enclosed halls. And as you can see, other people are having their activities in open air. So we are disturbed with the double standards of the police. They claim that other entities are law-abiding citizens, and that's why they're not stopping them, that they're following the directives. But we wonder which directives they are following that we are not following. They also ridiculously asked us to tell them the numbers of the people that we are expecting. Now, we don't know how to tell the numbers that we expect, because we know we have so many supporters, and it does not break the law to address our many supporters, especially when we have made it clear to them. This is our call. We are not contending the regulations. We are contending the double standards. We are contending the banning of our activities, and yet we are a legal entity. We are a registered political party. We've been asked to meet them on Monday to discuss this. So we've sat in a meeting with my fellow leaders
And we've agreed that on Monday, a group of our leaders will go to the police headquarters and engage the police and tell them the truth that we are telling you now, that they are operating on double standards. They are reduced to playing politics, and that is embarrassing them. They are spoiling the name of the police force, and the double standards should stop. So we were meant to proceed tomorrow to Tororo, and then on Monday we were meant to go to Mityana. We are not going to go to Tororo tomorrow, and on Monday we are not going to go to Mityana, so that our team of leaders can engage the police, and on Tuesday we shall proceed and head to Mukono for our legal activities. Mu Luganda basebo ne banyabo. Oh yes, thank you very much. Look, in the letter they wrote to us that we just found here a short while ago, they asked us to go for a meeting. It is the police that has invited us to that meeting on Monday, which we have not rejected. We are sending a group of our leaders to the police headquarters to make our concerns and our complaints clear. And on Tuesday, we shall proceed and go to Mukono. Mpozi mu Luganda, mumaze okubebaza olw'okujja okuwuliza ensonga yaffe. Amakyaga leero twasimbudde nga tugenda Palisa okukwatagana n'abantu baffe nga bwe twabasuubiza mu feezi eno ey'okubiri ey'okutaagalaga kwaffe eggwanga lyonna lyonna ekiri mu mateeka. Tutuuse ku lutindo lwasezibwa nga poliisi erusazeeko era netwebulungulula netwetolola ne gye tubadde tuva netulemesa okweyongerayo. Bakulembeze bannaffe bageze ne babuuza lwaki batulemeseza okweyongerayo ate nga byetukola biri mu mateeka. Tebatuwadde ensonga nambulukufu naye batugobereza tiyagaasi, era mu kkubo yonna gye tuyise Nakifuma n'ewalala n'okuwubira obuwizi abantu kubadde musango nga baba kuba tiyagaasi era abantu bafe abamu bafuna ebisago. Bwe tukomyewo wano tusanzeewo ebbaluwa ng'eva ku police headquarters era ng'esayiningiddwa omwami gwe bayita Frank Mwesigwa. Ebbaluwa eyo ng'egamba bino wammanga. Ekisooka ng'egamba nti otuukiriza ogenda maaso n'enkuŋŋaana zaffe, tulina okulaga poliisi puroguramu yaffe n'obudde bwe tuteekateeka okukoleramu ezo nkuŋŋaana kye twali twakola edda. Ne batusaba nti tulina obbalaga olukusa olw'abo bannannyini bifo oba ababiddukanya bwe tugenda okukolera enkuŋŋaana ezo kye twali twakola edda. Ne batusaba nti tubalage obukakafu obulaga nti waliwo okwerinda n'ebyobuyonjo mu bifo bye twateekateeka okubamu enkuŋŋaana kye twabalaze kye twali twabalaga olwedde. Ne batusaba n'okutusaba tukwatagane ne ba RPCs ba DPCs n'abalala kye twali twakola. Naye mu bbaluwa emu gye batuwandikidde mubaddemu ate ebintu bitulowooza nti si bya bwenkanya ate si bya butegeevu. Mwe muli bino wammanga. Batusabye nti tetukola rallies mu lujjudde, tetukola rallies oba tetukola nkuŋŋaana nga ziri mu open oba nga ziri mu bisaawe oba ebifo ebitali biggale. Netubuunya lwaki ffe batukugira naye ate ng'ebibiina ebirala n'abantu abalala n'abakulembeze abalala ne bannabyabufuzi bo bagenda maaso n'enkuŋŋaana zaabwe mu kyere. Mwezo nga mwe muli n'abo abatazikola mu mateeka, bazikola mu bumenyi bw'amateeka, naye yo nsonga ya poliisi. Naye ate ffe buli kimu kye tukola mu mateeka bakiremeseza. Munajjukira basebo ne bannyabo nti n'olunaku olw'eggulu Muhoozi n'abantu be bayisiza ekigulu mu kibuga Makati, tewali poliisi yabakuteko, tewali tiyagasi yabuze. Bino byabadde mu kibuga Makati olunaku lwajjo. Munajjukira nti Balamu abadde akola enkuŋŋaana mu open, Kabanda abadde akola enkuŋŋaana mu open, n'abakulembeze abalala ne bannabyabufuzi abalala. Ate nga tetukirinako buzibu. Kye tulinako obuzibu lwaki ffe aba NUP tebatukkiriza kweyagalira mu ddembe lyaffe ng'ate tetulina tteeka litumenye. Mu bbaluwa eyo batugambye nti bwe tuba twagala okukola enkuŋŋaana zaffe tunazissa mu zihoolo embike oba mu bifo eby'abantu abagere nga biri munda mu nnyumba. Ne twebuuza lwaki abalala basinkanira bantu mu bisaawe, lwaki ffe tetukkiriza kusinkana bantu mu bisaawe. Batusabye n'ekirala kye ndowooza nti kiri very unserious, si kya kintu kikulu. Batugambye nti tulina okubawa ennamba y'abantu be tusuubira okujja mu nkuŋŋaana zaffe.
mwenanga bwe mmanyi basebo ne banyabo tugenda kubala tutya abantu titugenda kusuubira abantu 10 oba 2 oba 10 oba 100 abawagizi baffe bali mitwalo tugenda bateeka mu ruumu ki oba mu holo ki embike gye bagenda okujyamu naye ate era bino tebabisaba bantu balala bagenze maaso mu baluwa gye batuwandikidde ne bagamba nti abalala bonna tebabagaana kuba nkuŋŋaana zaabwe kuba bagoberera amateeka kati simanyi mateeka ki ge bagoberera feege tutagoberera kubanga enkuŋŋaana zaabwe bazikuba mu lwatu bazikuba mu lukale bazikuba mu bisaawe ate tewali abakuba ku mukono. Twagala okukimekinga clear nti tetuwakanya mitendera gina kugobererwa bava ku enkuŋŋaana kyetuwakanya bwe busosoze kyetuwakanya kwe kuwera enkuŋŋaana zaffe eziri mateeka ate nga balala bali mateeka. So batuwandi mu baluwa eyo batusabye abakulembeze baffe babasinkane ku Mande bayite mu nsonga eno kyetutaganye era tubadde tulina okubeera leero batulemesezza okutuuka epalisa enkya tubadde tugenda kubeera Tororo naye tetugenda genda Tororo ne ku Mande tubadde tulina kubeera Mityana naye tetugenda gendayo paka ku Mande abakulembeze baffe bagende basinkane tiimu y'abapoliisi ku kitebe kya poliisi bababuulire ensonga zino zennyini zetubabuulira mu lwatu then ku Lwokubiri tugende maaso emukono era ab'emukono mutulinde ku Lwokubiri naye engeri gye tugoberera amateeka twagadde nnyo okukimekinga clear si ffe bamenya amateeka wabula poliisi yemenya amateeka era yo ensonga lwaki tuganye okulwanagana nabo tuganye osindikagana nabo boka bakole buli kya nsonyi bakole buli kimenya amateeka kasita kamera zammwe kweziri kasita mulabe ebigenda mu maaso. So tugenda kusindika abakulembeze baffe bagendeyo ku police headquarters ku Mande ab'emukono musuubire ku Lwokubiri n'abalala gye tutanasobola kutuuka ab'ekamuli ab'epalisa ab'etororo tujja ku Lwokubiri tugenda kubeera nammwe abantu b'emukono ate ku Lwokusatu tujja kubeera nammwe abantu b'e Masaka. Mwebale nnyo mwebalire ddala nina kyendeseeyo sina kyendeseeyo mwebale nnyo mwebalire ddala ndoza kati ne bwetute. So much. Yes, bekomede. Baluwa eno ya poliisi mukyetaaga yino wano agibatere ku simu Yes, omulungi atulaba ku Roger TV tewerabira subscribe our YouTube channel yaffe amanya n'eddoboozi kyambadde musomesa aliwo okuba nga mbadde nkuweereza era nga bwetyo embeera bwetyo bweri gwe muganda wange yekomidde ku Roger TV amanya n'eddoboozi kyambadde musomesa era nga bulijjo twewerabira subscribe our YouTube channel yaffe okwona mukadde ako ojja kuba ofuna notification buli kimu ekiba kigenda mu maaso nga bwe bapulezidenti babagambye ku Lwokubiri tugenda mukono mukama abatukuumire tujja kubanga tuddamu gwe bwolaba notification yonna omanya mba nkomyewo era mba nkuwa update mba nkuwa buli ekiddako mukama abatukuumire tujja kuba tuddamu.